Mwansi muna mulimu ya bibi fenatu onyona na yate tubera wabwa kweninya. Bwe tumalo kweninya omusayi gwa Yesu gutulongosa ne tuddamu okufaanana nate nga bwe twali mu kusooka nga twakayitibwa. Ate era bwatulabira mu musaayi ogwo abatakyatusalira musango wabula ng'atulaba ng'abatuukirivu mu maaso ge. Naye ate waliwo abantu sitaani baaleetereza ebibi ne boonoona n'ate ne bakakanyaza n'emitima gyabwe ne bateenenya. Ekibi ekyo bwe kikula mu mitima gyabwe ne kifuuka omulandira ogukaawa ne gufuna emirandira emingi mu ye. Kati okutandika okwenenya ekibi ekyo nga kimaze okumera amatala amangi kiba kintu ky'amaanyi nnyo. Kiba kizibu. Ekibi ekyo bakiddira ne bakijja mu ddaala ly'okubeera ekibi ne bakifuula ekintu kye mu bulamu bwe nga kye kintu kye kya bulijjo. Ye n'atandika okuba ng'agamba nti kino newankubadde nkyogerako nyinza okyogerako naye ate kintu kyange kya bulijjo mu bulamu bwange. Ayinza okubeera mu kisenge ky'okusaba ng'ekibi kiri kisigadde ku mulyango bw'aba yaakafuluma. Baba nga yaakafuluma oba avudde ku kyoto ekyokusaba oba mu kisenge ky'okusaba n'akisanga ku mulyango nga kimulindiridde nekiddamu nekyetereka mu butereko bwakyo we kibeera. Waliwo abantu abangi abalina ebizibu ebyo naye ate waliwo omusayi gwa Yesu Kristo ogutukuza. Omuntu oyo nga naakamulaba ne bannyonnyola nti ebibi ebyo biba bibi byabwe bye babayitiramu bwe bimala ne bibaweesa ebifaananyi ebyokubawanika mu nnyumba eri okubanga basobola obakozesa nga bayitidde mu bifaananyi biri ne babafuula babaka ba sitaani ku nsi ati nga bantu balamu. Nagenda maaso nga ntambula mu nnyumba eyo nzijjukira bulungi natuuka ku kifaananyi ekinene nnyo. Ne bangamba oyo gw'olaba nti yesiramirise ng'asitudde Nimrod. Ekifaananyi ekyo bakinyonnyolako ebintu bingi era bakiŋŋambako ebintu bingi. Ekifaananyi ekyo n'olunaku lw'olwaleero bw'obanga obuuziza mu nsi ezimu n'ezimu oyinza osanga nga wakyaliwo ensi ezikyasinze ebifaananyi ebyo naye ate bwe bigenda otutuukako ffe ne bitutuukako nga biyitibwa erinnya eddala. Ekifaananyi ekyo eky'omukazi oyo eyali asitudde omwana nabuuza amateeka gaakyo oba ebyali bikikwatako bwe baba bakinyonnyola bakutte Bayibuli kubanga nabo Bayibuli bazikozesa. Katusome mu bikolwa by'abatume essuula 19 kutandikira n'olunyiriri lw'abiri mu ssatu tulabe Bayibuli ky'egamba. Bayibuli egamba nti tekiseera ekyo ne wabaawo entalo ennyingi ezaali zireetereddwa n'ekkubo lya Yesu omuntu eyali ayitibwa Demetriyo omukozi wa ffeeza ng'azikolamu ebifaananyi ne Demeteni. Awo n'abakunganyiriza wamu n'abalala baali bakola omulimu ogwo n'abagamba nti basajja mmwe mukimanyi bulungi nti obugagga bwaffe buva ku mulimu guno. Mulaba ate era muwulira nti si mu Efeso wokka wabula ne mu Asia kumpi wa wonna Pawulo yaweerezaayo abantu bangi n'abalimba nti bakatonda abatondebwa abantu si bakatonda baddala. Kati n'omulimu gwaffe gwonooneddwa era ne kanisa ya Luteme eyonooneddwa ate era mu Asia bonna bwe baba basaba ayinza okugibwako ekitiibwa kye eky'amaanyi. Bonna bwe baabiwulira ne bafuna obusungu obungi ne baleekaana ennyo ne bagamba nti Aluteme y'Abaefeso. Bwe tusoma ku kigambo kino ng'obuuza amateeka mu Efeso ne leero ewantu ewamu n'ewamu bakyasoma ku mukazi oyo ayitibwa Aluteme oba Arisiramise oba Diane. Omukazi ono bwe mubaabuulirako nyinza omwogerako ebintu bingi kubanga omukazi ono ayina amaanyi amangi ku nsi. Ye mukazi ate avunaanyizibwa okutuulira okusaba kw'abantu oba n'okukwata emikisa gy'abantu n'agikwatira mu bbanga.
nosanga omuntu nga ayinza okumala ennaku ssatu mu kisenge ky'okusaba ng'asaba Katonda. Kati we ennaku ssatu zigenda okuggwa nga waliwo endagaano Katonda gye yakola naye oba ng'agenze kujjukiza Mukama ebisuubizo bye yamusuubiza. Katonda wajjukira bye yamusuubiza ng'agenda okumuweereza omukisa gwe yamusuubiza, aluteme ye n'agukwatira mu bbanga. Lwaki agukwatira mu bbanga? Ekigamba nti naye agezaako nga bw'asobola. Ekimuleetera ogukwata omukisa ogwo kye kiseera ky'obeera nga toli mutukuvu mu maaso ga Katonda, osaba naye ate nga waliwo w'otalongokedde mu maaso ga Katonda. Naye ate bw'obeera omulongoofu mu maaso ga Katonda nga takubalaako kibi kyonna, essaala zo osaba ne zambuka direct ne zigenda ewa Katonda. Naye ate bulijjo olisaba n'osaba ng'osabira ku bibi, alitema basobola okwatira omukisa gwo mu bbanga. Bw'akusanga nga toli mu kifo kirungi oba nga toli mulokole mulungi, nga toli mulongoofu, akusobola okuziyiza omukisa gwo n'aguziyiza mu bbanga ne gutatuuka. Alutema ye Katonda w'aba Efeso. Bayibuli etugamba nti yayina ekkanisa gye yali asuubiramu. Omukulembeze w'ekkanisa eyo yali Demetiriyo. Demetiriyo oyo yaweesanga ffeeza. Ekiseera ekimu ne wajja wayitawo omubuulizi w'enjiri Pawulo n'atambula mu Efeso ng'abuulira enjiri ng'agenda ayigiriza nti bakatonda abatondebwa abantu si bakatonda abaddala. Ekkanisa n'ajja yeyawulamu ebitundu bibiri, abamu ne bagenda ku ludda lwa Pawulo, abalala ne badda ku ludda lwa Alutemi. Nti mu kiseera ekyo wabaawo entale nnyingi nga zireeteddwa n'ekkubo lya Yesu. Nti Deetirimu oyo eyaweesanga ffeeza mu mirimu gya Alutemi, abalala ne bagamba tusobole okussa ekimu. Mukiraba era mukimanyi bulungi si mu Efeso wokka wabula ne mu Eziya. Pawulo alimu kugenda ng'alimbalimba abantu abagamba nti bakatonda batondebwa abantu si bakatonda baddala, ate nga mukimanyi bulungi kituufu. Abantu abalala bwe baakiwulira nabo ne bakikwata nga kya ddala ne batandika okulwana ennyo. Alutemi oyo mukazi w'amaanyi ennyo. Ekigamba nti abantu abamu bakyasaba Alutemi ne Nimurodi nga bamanyi nti basaba mukazi ne basaba omwana ne maama we. Bwe ŋŋenda okwogera ku bya Alutemi ne Nimurodi biba sitore mpanvu, kambikomekereza awo bwe navaawo mu nnyumba eyo ne bantwala ewante walala ku mazzi amangi. Bwe natuukayo ne nsangawo omukazi omulungi ennyo ddala ddala, nali mulaba nga mu kifaananyi kye mulungi nnyo. Naye bwe nagenda okulaba wansi ku bigere nga wansi kyennyanja naye ate waggulu nga muntu, ne baŋŋamba oyo mayimuuna avunaanyizibwa okuweereza obugaga oba amagezi oba ebitiibwa. Bw'ogenda n'omugamba ebizibu by'oyina, omugamba ekizibu ky'oyina mu kiseera ekyo ky'oba omusabiddemu, akuwa akasubi oba akasanyulizo oba akayinja n'akugamba engeri gy'ogenda okakozesaamu. Bw'okakozesa obulungi nga bwe yakulagira, ofuna ky'oba weetaaga. Omukazi oyo alina amaanyi agaba obugagga, naye ate obugagga bw'agaba tebuwa mirembe. Agamba bakuwa obugagga naye ate tebuliimu mirembe, nti tukuwadde obugagga ne bakuweereza n'engeri gy'ogenda obyeyisizaamu. Tojja kulya bulungi onoolyanga lumonde na bijanjaalo, ojja kuzimba kalina oyimba amayumba amalungi, naye ate ojja kuzimba n'akayumba akalala akabibibi ak'essubi. K'ogenda okwebakangamu webake ku bisubi n'owebake ne ku kalago. Bayina engeri gye bakulagiramu nga bw'onootambula, nga bw'onoolya, nga bw'oneebaka mu ngeri zonna, mu ngeri nti toyinza funa yadde emirembe n'emitono, onoonya emirembe ne gikubula. Ate era ebyo byonna newankubadde bijja nga bingi nga toyina mirembe tebiba na mugaso. Tuliwo lwakuba tuyina emirembe, tuli bulungi lwakuba tuyina emirembe. Naye ate bw'omala okunyagibwako emirembe ne gitwalibwa, by'olina byonna biba nfaabusa era biba tebikumala.
maimuno yogwanku gamba agaba obuganga naye ate tobera na mirembe okutuuka okufanga tofunye mirembe mu bulamu ekiseera kyonna bw'akusaba obugaga akusaba ne saddaaka y'omusaayi akugamba nti nkuwadde naawe nsaddaakira oba ompa omwana wo omubereberye oba ompa omugalanda oba nga tonazaala tugenda osiba mukazi wo era olituuka okufa nga tozadde ebintu ebyo bw'omala obbikiriza mukola endagaano ne bakugamba bw'oba tonazaala tusaddaakire omuzadde oba bw'oba tomuyina otusaddaakire mukwano gwo gw'oyagala ennyo ekiseera kyonna bakozesa obubonero obwa saddaaka ez'omusaayi maimuno oyo alina ebikolwa ebingi byakozesa ku mazzi twagenda mu maaso ne basobola okundaga abantu abalala ne tutuuka ku abavubuka abaakavubuka bo nga bavunaanyizibwa okuloga ensi nga bagirogesa ebigambo bye baba boogera bajja nga balina bye bavunaanyizibwa ebigambo ebyo nga bazza okubyogerera ku nsi abalala bwe babiraba bo bane balowooza nti yenkola ennungi ey'omulembe oba eriku nga naye bo babeera ne missioni yaabwe ekyokulabirako onoolaba omuvubuka oba omusajja noolaba ng'ayambadde ebintu ebyo ebiseera ebisinga nabo muli balaba nga bambadde engeri ogenda okulaba ekifo ky'okwambalira empale weebeesanira okwambalira n'ajambala kye bayita pocket down ne bajambalira wansi wa kabina neegenda nga yeekulula wansi gy'oli nti waliwo kyagikoleddemu abavubuka abo bw'osanga nga balina eŋŋombo bwe zityo ogenda okuwulira wabweru ng'agamba nti ndagaswi ekigambo ekyo bw'omubuuza nti kitegeeza ki aba tasobola kunnyonnyola kiki kye kitegeeza ekigambo ekyo kiri mu lulimi lwa mizimu nabo balina ennimi zaabwe ze bakozesa kubanga ekigambo ekyo ekigambo kibi nnyo kivuma katonda ne kimuleka obukunya bw'oyogera ekigambo ekyo ekitegeeza nti waliwo emyoyo emibi oba emizimu gy'oba osika mu gwe noolaba omwana ng'agenze ku ssomero naye ate atuuka okudda nga yayonooneka yaggwayo ate nga yagenda mwana mulamu ekitegeeza nti bw'oyingira mu mulyango ogwo ng'oli omu bayinza okuyingiramu emizimu omusanvu mu kyokulabirako ekirala waliwo ebintu wabweru kye bayita nti kintu kiri ku standard oba kituukagana n'omulembe ekigambo ekyo ekiyitibwa okubonga ku bantu abo baba bagenze okufuna amaanyi oba ekitiibwa emagombe naddala nnyo ku bayimbi oba abakubi b'ennanga abagenda okufuna amaanyi emagombe oba abakubi b'ennanga ate oba n'abayimbi abagenda okufunayo amaanyi n'obukugu n'obumanyirivu mu kuyimba n'okukuba ennanga bwe bamala omuweereza amaanyi bamugamba nti genda bw'onootuuka w'ogenda okukolera konsati buli muntu yena gw'osinkana anaakuyamba okuyimba ogende ng'omubuuza ng'omuweereza kyesinga oba okubonga ogende buli omu ng'omuweereza bonga abongeko ekyo tekibadde ekigambo kibi wabula engeri gye kikozesebwamu kubanga tosobola kugamba muntu gw'osanzaawo nti bonga kubanga kiteekeddwa okubeera n'akabonero kye kigenda nakyo kati akabonero ako ke babaweereza ne bagenda nako ne babagamba nti ekiseera kyonna w'otuuka ng'ogenza okuyimba oba ng'okoze konsati buli muntu gw'osinkana buli woneetooloola ng'ogenda obongako we bakoma okuba nga oyambusa amaanyi buli waagenda ng'abongako buli lwabonga n'omuntu oyo nabo emagombe baba bamusindikira amaanyi mu kubonga okwo mu kiseera ekyo abantu abo bwe baze mu konsati bonna ne bwayimba nga tayambadde abantu bonna baba basanyuka nga tebakiraba nti omuntu oyo ali bukunya kubanga emyoyo emibi giba gyamaze omuzibikira amaaso abalala balaba nga bintu birungi naye ate nga tebamanyi wa gye biva tebamanyi baani ababikola
era tebamanyi na mulamwa gwe baliko na kiruubirirwa kyabwe na kigendererwa kye balina. Bwe twavaawo twagenda ne tutuuka ewante ewalala awali abawala. Abawala abo bwe nali mbeetegereza nali ndaba nga bawala balungi ne ku feesi zaabwe nga balungi nga bawala balungi ddala. Abawala abo ku lwokutaano luba lunaku lwa kugenda mu kampanyi zi na mu factory zikufuna ngoye nungi zebanaayambala. Bwe ŋŋamba nti mu Uganda oba ne mu bitundu ebirala nga bwe tulaba ensi bw'eri waliwo ebintu eby'entiisa. Naye ate ekizibu ekiriwo mu nsi eyo tebukya newankubadde okuziba ate omuntu waayo yenna talina mirembe. Ate abawala abo nabo gye bali bagenda mu kampuni ez'enjawulo bavaayo buli ssaawa 11 olw'eggulo ku lwokutaano bambuka nga bajja wano ku nsi. Bwe bamala okutuuka ku nsi baba balina missioni gye bazeemu. Bo be baleeta amaanyi ag'emyoyo emibi ag'obwenzi ebw'enjawulo. Ku nsi kuno kuliko obuzibu obw'enjawulo nga bivudde ku bawala abo. Bajja nga bantu ba bulijjo nga balabika ng'abantu abalala era nga bantu balungi. Naye ate munda mu bo nga misege giruma. Baba bambadde ekifaananyi ky'abantu naye ate nga bo si bantu. Abangi osobola obasinkana abasinga nga bali ku kkubo nga beetunda n'omusinkana kubanga bo batunda mibiri gyabwe. Nemumala ne musinkana ne muteesa bulungi n'ebbeeyi n'omutwala ewaka ekitegeeza nti bwabanga yakutumira nebomunywegera kyokka bwe mulisinkanira aba akimanyi bulungi n'essaawa n'eddakiika n'obudde. Kati weli wemusinkana nga musinkanye bwe muti nakunywegera asobola okuwandira ekintu mu kamwa ako kubanga emagombe baba bamaze dda okuŋŋaana. Amangu ago wemusinkanira bakutwala kasakuwandiramu ekintu ekyo ne batandika okuyita ng'amaze okunywegera ne bakuyita emagombe bakita omwoyo gwo ne bakuweereza ate bayita omwoyo gwo ate bo ne bakuweereza omwoyo gwabwe omubu. Katolwese ekiseera ky'olisanga ng'omuntu oyo abadde muntu mulamu musajja wa kitiibwa oba mukyala wa kitiibwa naye ate oluvannyuma lw'ennaku bbiri ogenda okulaba ng'omuntu atambula naye nga bagamba nti oyo mufu atambula ng'abantu balowooza nti oyo yafuna emizimu yalinyibwako emizimu oba alina obuzibu obulala obwamutuukako. Naye ate bwe baba bakuweereza emyoyo gyabwe nga giba gye gikukozesa era nga gye gikutambulirako bwe baagala bakutta oba ne bakukozesa buli ky'oyagala abalala ne batandika okunywa n'okutunda ebidagala ebibuzaako amagezi. Abawala abo balina missioni nnene nnyo era empanvu ku nsi kuno. Ye baleese ennyambala eyitibwa ng'ennyambala ey'omutindo ate nga y'ennyambala ey'okuyita obukunya kaby abazadde amaziga ate era eswaza. Ayinza okwambala n'olaba nga mwana muwala n'olowooza ng'ayambadde naye n'olowooza nti yavudde ewaka nga yeerabidde okwambala. Baba asazeewo okwambala n'ayasanga ng'ayambadde akawale nga kamutipyekona n'olowooza bamusibyeko rababandi. Abantu ky'ovola b'ennaku zino batambula bayita bukunya. Ebimu ku byo nga bye bayita mukondowaazi nga yekundisho batambuliza emikundi bagitambuliza bweru amabeere gatambulira bweru. Bayibuli egamba nti ffe tuli bbaluwa ezisomebwa buli bantu bonna. N'osanga abazadde alina abazzukulu n'abazzukuluza alina abako naye ate bw'olaba ennyambala gy'ayambalamu alinga ayatayambala ayita bukunya alaga abaana n'abazzukuluza era omwoyo ogwo omubi gukola nnyo mu nsi muno.
bobaja nga balese ennyambala eyo nga balina mission abalala bwe babiraba ne balowooza nti mutindo ne balowooza zemodo oba styles ezituukagana n'omutindo y'ensonga lwaki omuntu yenna ateekeddwa okubeera obulindaala ku bulamu bwe awo bwe navaawo nga mmaze okulaba ebikolwa by'abawala abo natwalibwa ewantu ewangi we nalambula ne ndaba ebintu ebingi nagenda okuweebwa omulimu mu kusooka kw'okuweebwa omulimu nasooka okuyitaba mu lukiiko olwalimu mu nyeera n'ebikere naye ate era mu nyeera ezo n'ebikere ebyaliyo byo byali byogera ng'oggyeko nze nzeeko eyaliyo nga ndi mu mubiri nagenda okuwulira nga mu nyeera egamba nti bwe binalwawo nti aliise bwe kiritegeerekeka nti ali wano kubanga ab'ekika kye bwe banamunoonya n'abula bajja kunoonyereza era balitegeera nti tuli wano birituuka ku musajja oyo kubanga era omusajja oyo tewali musajja mulala wabula nga ye Yesu era eyo okwatula erinnya lya Yesu si kintu kyangu nnyo era tekisoboka era bw'oba ogezezaako n'olyatula n'oyatula ekigambo Yesu weyinza okubeerayo olutalo olw'amaanyi era bo basaamye ekitiibwa Yesu era bamutya nnyo bwobanga waakatuukayo ogusooka kyebasooka okubuuza kubanga balina ennaku nnyingi n'okunyolwa ennyo ne bakugamba nti tusaasire otubuulire erinnya ly'omusajja oyo ali waggulu era biba tebikyasoboka era bw'oba ogezesaako ennyo bw'oyogera ennyukuta emu esooka ey'okubiri tosobola gisobola era tekisobokera ddala okuba ng'osobola okwogera erinnya Yesu emagombe eyo ekitegeeza nti erinnya Yesu ddyo nga ddyo bw'otuukayo lya muwendo nnyo era nga lya mugaso okwatula erinnya Yesu ebyeyo byonna byatika ebirala kampu nezijja mu nyeera negamba abantu bali abasaba musajja oli bwe balitegeera nti omuwala ono ali wano baliyita omusajja oyo amutujjeko ekikere nekiddamu kyo nekigamba nange ku lwange nzikiriza okwewaayo okuba nga nyingira mu kifaananyi kye mukimanyi bulungi nti ekifaananyi ky'omuntu si ye muntu nyingire mu kifaananyi kye nyambuke naye ku nsi naye ate obulamu bwe tubusigaze mukimanyi bulungi nti ekifaananyi ky'omuntu si ye muntu nakolebwamu abantu babiri ab'omuntu omu ŋŋenda bawa ekyokulabiraku eno sidi naye ate ekiri munda ye sidi ekyowaggulu ye kava yaakyo oba ekisanikira kya sidi naye ate nina obuyinza okwawula ekisanikira kya sidi ne sidi kati ekisanikira kino kiyamba okutereka sidi obutayononeka ekitegeeza nti ekifaananyi ky'omuntu n'omuntu bwebityo bwe biri kati omuntu ye muntu obulamu bw'omuntu obuli munda w'omubiri gw'omuntu nze oyinza okuba ng'ondaba wano ondaba bulungi ku maaso naye ate nze omuntu wange tomulaba wabula olaba ekifaananyi kyange naye mba nga nsobola obigerageranya ne sidi n'ekifaananyi kyayo kubanga sidi eno yeeriko kyetwetaaga kuliko ennyimba kuliko n'obujulizi byonna biri ku sidi eno naye ate ekisaanikira kino kinyambako obitereka obulungi kati obulamu n'omubiri bisobola okwawulwa baddira obulamu bwange ne babugyamu omuzimu gw'ekikere ngerageranya akapapula ako n'ekisanikira kya sidi awo we nagendera banteeka mu baketi ne banyambusiza mu baketi ennyambuka waggulu ne bambusa omubiri naye ate obulamu obuliraba katonda bwo baabusigaza ne busigala wansi kati omubiri gwange gwo gwayambukiribwamu ekikere waggulu mazima amatuufu nze ne bwe nali nkomyewo munze waliwo ekyali kinnimu
kukifaananyi kino woba olabye kungulu nga tolabye munda nga tosobodde kusumulwa kulaba munda oyinza okugamba yono nakomawo oluvannyuma lw'ennaku omusanvu ng'ewaffe baali banoonya nga bambulwa ne nkomawo mu famire yange nga baali banoonya obulamu ne bugenda mu maaso bawe baali bankozesa ng'abakozesa remote ne baleetera oyo eyali yasigala emagombe okuba nga yakozesa ali ku nsi be baŋŋamba nga ntitambula nga ntambula dduka nga nziruka weebake nga neebaka ne nkomawo ewaka ne nkomawo mu bulamu obwa bulijjo ne nkomawo mu mirimu gyonna ne ngikola ng'abaana abalala naye ate mu mazima amatuufu waliwo ekyali kinnimu nga kyekyali kiteekeddwa okunkozesa obulamu bwe bwagenda mu maaso nzijjukira olunaku lumu ne bantuuza ne baŋŋamba kaakano togenda sigala mu bino byokka wabula ogenda kuweebwa omulimu bankwata ne bantwala ne banambuza mu kampuni nyingi bwe bantuusa mu kampuni ekola ebizigo by'enviiri ne banteeka mu kampuni eyo bwe nali ntuuse mu kampuni eyo ne baŋŋamba ogenda kuweebwa omulimu mu kampuni eno ng'okyalindirira ogenda kutumibwa natandika omulimu n'enkola bwe neetegereza engeri gye baali bakolamu nawulira nga bintiisiza naye ate olw'okuba nga gwe mulimu gwe nali mpeereddwa okukola tewaaliwo ngeri yonna gye nali nnyinza obikola engeri gye twali tukolamu nze nali nkola mu kampuni eyali efulumya ebizigo by'omu mutwe kati kampuni yo bwe yatuukanga mu bwavu nze nali nvunaanyizibwa okutta abaana obwana obuwere nga babajjama obwongo ssaawa omukaago gw'ekiro bwabeeranga budde bwa mizimu kwambuka waggulu okunona abaana bali ekisooka kyebasookanga okukola kwe kugyamu obwongo nga bwe bwali bukola ebizigo ebyerusa katonda ye bwe yali atutonda yatutonda mu kifaananyi kye era ffe tuli bulungi bwa katonda oba oli muddugavu bw'oba ng'oli mweru oba ng'oli wankoba bbiri oli mu kifaananyi kya katonda bw'atyo katonda bwe yakutonda ate era mumanye bulungi ekyaleetera sitaani okuva mu ggulu okutuuka wansi kwe kuba nti ekifaananyi ky'omuntu sitaani naye we yatula n'agamba tebijja kukoma wano okusinziira ku kino ekituuseewo nange ekifaananyi ekyo nina okukola nga bwe kisoboka nkyonoone era n'akyonoona nayonoona ekifaananyi ky'omuntu ng'akozesa obwangu obw'omwana omuwere abamu ne batandika okufuna eŋŋombe ezigamba nti katonda yantunda ng'akooye nanfuula omweru nga nali wakubeera muddugavu oba nanfuula omuddugavu nga nali wakweruka naye ky'olina okutegeera obulungi kwe kuba nti katonda ye bw'alikomawo talisirika aliyogera era nga mu ngeri ki yonna yonna nga bw'oli oli mu kifaananyi kya katonda ebyasigala nga twateekanga mu mashini ne tutandika okubisa bwe twamalanga okubisa nagendanga okulaba nga baleeta ebikopo kampuni ereeta ebikopo nagendanga okulaba nga kuwandiiseeko ensi eziri ku nsi kuno era nga zimanyikiddwamu kampuni zeezo sigambye nti tekuliiko kampuni ku nsi kuno era ezikola ebizigo ebyo bweziri era kampuni zeezo ezikola ebizigo ebyo bweziri naye ate ekizibu kiri nti kyotasobola okwawula bizigo bikoleddwa kampuni ey'emagombe oba ey'okungulu abawawulwa omwoyo wa katonda be baana ba katonda era sitaani mutemu nnyo yajja kutta na kuzikiriza ekintu ekisooka kyebaakolanga baasookanga kuleeta ebikopo ebyo ne tuteekamu ebizigo abasuubuzi bwe bajjanga okusuubula bajjanga n'ebyokusuubula ebintu ebyokusuubula waliwo ababeeranga nga bamaze okukola endagaano ne bazikola ne mayimuna bagambanga oba tubisange ku kiddi eri gundi wewetugendanga okubifuna
oba tubisanga nga ewantu gundi oba ne bakola nga endagaano ezigamba nti edduuka zaabwe zirina okubeera nga zijjudde okusinziira ku saddaaka gye yabeeranga bamusabye nga yagiwaayo ate era n'agiwaayo mu kiseera ekyabeeranga kigwanidde. Ekigamba nti naawe bw'owaayo saddaaka era n'owaayo saddaaka entuufu mu kiseera ekituufu oba inote okusaba ky'oyagala. Nakolayo nakola nenkola ekiseera ekinene nenkola n'amaanyi gange gonna n'amagezi gange gonna naye ate ebyo bye twakolanga byali tebisanyusa mutima gwange. Nebuuzanga oba waaliwo ekintu ekyali kisobola okunzijja awantaawo kubanga nali sikyalina ssuubi okuba nga nnyambibwa. Naye ate nalina ennaku ennyingi olw'okuba nali nkozesebwa emirimu egyo ate nga nali sigivunaanyizibwako. Ekiseera bwe kyatuuka nga ndi mu mulimu nga nkola ne bampita ne baŋŋamba ŋŋende ndayire ekirayiro ekyali kisooka. Bwe nali ŋŋenda okuyimirira mu maaso g'ekirayiro ne bampa ekikope ekyali kijjudde omusaayi n'ennyama ennene ennyo ne bandaga olupapula olwali luwandiiseeko ebigambo bye nali nteekeddwa okusoma. Ebigambo ebigamba nti kabaka wa bakabaka nzize okuweereza essaawa 2 mu nnya ky'ononkozesa nja kikola w'onontuma n'agenda mu kiseera ekigwanira n'ekitagwanira. Ekya we namalanga ne ndya ku nnyama eri n'enyone ku musaayi ne baŋŋamba nti bwe ndayira ekirayiro ekyo nja kuweebwa obuyinza okufuuka munyeera. Mu kiseera bwe nali mmaze okulayira ekirayiro ky'okufuuka munyeera ekifaananyi ekyo nga maze okulayira ekirayiro ky'okufuuka munyeera okubeera mu kika kyabwe olina okulayira ebirayiro omukaaga. Bano be mulaba abasiiba batulimba nga batuloga nga batukola ki nabo nga baba bakolera sitaani mu ngeri ey'enjawulo naye.